It is the final channel. Be in the know. Bobby Wine in Inupu. People Power. NUP. Bawa deyo emikono. Ku isi. Dedi da iniaba deya jolu na kuruwa mukaga. Awo nabe simbi okuwa president. Okuwa ye mikono. Bakwa Gaza emikono chikumi chikumi. Okuwa mu district. At least. Chienda mu munana. Kuwa tuna district chikumi mu muenda. Deyo kuwa mu district chienda munana. Oyeno kuwa ye mikono ejo. Katataji wa deyo. Pose no isi ye sigale yongera yongera yo. Ataji wa deyo. Chitegeza atajia kwezi mbao. Katinesa nyo bategeza anti mwena mwena. Abawa kezi bomu kule mbeze. Bobi Chagulanyi. Oba. Ye Bobi Chagulanyi. Bobi Waini. Robert Chagulanyi sentamu. Ye. Oyo. Owa nup. Oba jikwati deflaga. Mkwagaro kwezi mbao. Ya wadeye mikono. E chitegeza anti. Chances nene nyo. Nti ajakube la kubaloti paper. Wabula atene chikuzayo wali. Timunubu muno. Mula ikamulimu. Aba mafia. Aba mafia. Abali wagadde okuchiyua. Lwachi njogirabu entyo. Chigambibwa. Olunaku Bobi Waini. Polisi lwe yalumba na amaje. Ne walumba ntibaze kutwala bukofira. Chigambibwa. Lwe lunaku lwe yalino kutwala emikono. Kuisi. Kati nge emikono bajirese. Kunup offices. Nga wale se mikono ejo. Nga baino kutwale mikono milioni munana. Eze mikono. Mukaga munana. Uza mukaga. Wa munana. E mikono ejo mbunga wejiri. Ni wabera wo. Orukwe ro kwa gara okumule meso kwesi mbao. Because Bobi Waini. Atambuli demukule mesebwa kwesi mbao. Era obu wanguzi wa Bobi Waini obugendo kubanga busoka. Kuruo kusatu. Kulangirira nti yenyini kibiina omutuufu. Ekyo si kye kikulu. Kuba ekibiina oba wekiriyo oba tekiriiwo. Ekigendererwa kya Bobi Waini kya kufuuka president. Osobola okufuuka president nga wadde olina ekibiina oba wadde nga tolina kibiina. Naye ekikulu obuwanguzi bwe obusooka Bobi Waini wanagamba nti mpangudde. Kwe kubeera nga alabikidde ku ballot paper. Kulabikira ku ballot paper y'aba president. Kijja kuba kya mukisa nnyo gyali bw'abanga alabikiddeko. Because atambulidde mu kulemesebwa kubeerako. Munjukira omusango gwa male mabirizi. Bobi Waini yasoma. Bobi Waini yakola ati. Bobi Waini alimba emyaka. Bobi Waini mutwala mu kkooti. Byabaddemu. Okuva ebala abantu ali serious. Ebyo bye balimu. Bobi Waini ayinza atya obutagenda ku ballot paper. Ayinza atya obutagenda ku ballot paper. Nga tonnabagamba ayinza atya obutawangula. Olutalo olusinga okulwanibwa kati. Bobi Waini ayinza atya obutagenda ku ballot paper. Ayinayo musango tumusibe. Ndiya. Yasoma. Namu butufu ndi echo chiri mu koti chitegeza chisenge chibine echo tachiri namu butufu echibina bwe chiri mu butufu ngo mukulembeze wacho ye muchamu obe chibina chenyini te chiriwo echo tuchirinze rwa kusatu mungeri ya scientific ku email. Aha. Kali Bobi Waini okubanga yasobodo sub meetinga ine mikono emitwalo esatu mwenkumi satu emitwalo esatu mwenkumi satu. Nambole bate jude. Emitwale satu mwen kumisatu. Kwa nambole adulida. Nambole adulida emitwale na chitundu. Nambole bate jude. Na ye. Echionga bachikoze muminaku biri. Bachikoze muminaku biri. Oluva nyumarwe mikono jabwe. Okugambi buanti. Jatu alivwa. Ebitongole vyo kweri inda. Olunakure vya alumba. Nupu headquarters. Mikono ejo jato alivwa. Bobi Waini wavayo na agamba. Nesente zimo. Bobi Waini ono. Echibina che nupu. Chisobode okumenya rikodi. Ndiche echibina. Echichasinzo okurejestari inga ababaka. Abanji. Mubanga etono. Ebanga lya miezi ebiri. Chibade na ababaka. Ababa denominated kuwemu pi. Bina abiri mumusanvu.
ababaka bina abiri mu musanvu bavudde yo kuvuganya ababaka bina abiri mu musanvu Bobi Wine ne waleta ko mu parliament ababaka ababaka bameka ababaka 15 abalide obalide of opposition ku opposition iyo na ababaka bebadde nayo ebadde na ababaka obachenda mu meka kitegeza Bobi Wine waba anominating ekibiina kye kino nominating ababaka binabiri mu musanvu already yo nayo victory mwana ali mukuwangula buwanguzi eyo nayo victory binabiri mu musanvu teri opposition party yali ekikoze mu banga tono weli tyo NRM ku mulundi guli 2016 yafuna ababaka abayingira parliament nga teri abesimbyeko unopposed 14 ku mulundi guno ababaka abaze unopposed kusaidia NRM bali ababaka mukaga tebereza bongo olwagenda obugenzi wali ngenda kwesimbawo bajirawo unopposed kitegeza ababaka abava mu byalo ngenda kola ko research ndabe bano bavudde mu byalo ki okubeera ngeyo teri yo yasoma teri alina bukadde busatu teri alinayo bantu opposition teri yo wadde ba NRM baze unopposed 6 of them into the Ugandan parliament of 2021 to 2022 over 2026 okitegeera kitegeze NRM erina constituencies zayo mukaga ndoza jekubira 100% echo no chitisa muko ku mulonzi kitegeza opposition mulino okwesiba bbiri naye nga byebyo Bobi Wine emikono yajiwaddeyo akakodyo konako okumulemesa okwewandiisa akyakazanya bulungi okulaba nga atuuka ku lunaku luli nga ali ku ballot paper kubanga ekisinga okubanga kigendererwa at least olaba kuba muzuganya kya kumulemesa genda ku ballot paper kumulemesa genda ku ballot paper mu ngeri yonna ne waba yawaddeyo emikono kirungi yawaddeyo emikono emitwalo 313 kubanga tewabadde budde kudda mukunganya mikono milioni mukaga milioni 5 oyinza okusaba bali basaba extension ese yinza okugamba nti owaye kale tukwongeddeyo olunaku esawa olukoona wezit ne bagamba enaku ziweddeyo jinesa tumwe 13 nupu je yasobodde ofuna okubitinga deadline ya EC newayo nga neto kitegeeza nti balekeddawo okunoonya emikono bakyaginoonya era basabye extension ku mikono egyo naye babadde balina okukikola because te, bamanyi bulungi wano wayinza obutabeerawo balance the boat nga boat erina side kweyeekubidde kati nga okugisaba okuyamba okweyongerayo eyinza okukwata ensobi ne kukwata lefuti nabagambe ennaku zino omuyaye wajana agamba nti bankute lefuti kitegeeza omuyaye bamukubye abamafia amafia baka munyenye anyway kadugende maso ziramo kujukiza ati Happy Faces Give a Smile project ekyagenda maso tugenda jikola mu December right now mumbuza chicha abategeze genda maso tu sportinga families zetu nayamba mu December itova buvye no December notanika kutambula butamuzingo gaba bintu o sportinga it needs time no manya ebyetaago then no beranga wetege kabulunji mu November njya basaba yoko ku buyambi obwenjawulo so that siswala mu December sawe no sinade 10 ninawo bulini mutima ndinjagalo chikola atenga njya chikola ko ebintu byensingo gamba nti njya chikola nkyogerako nnyo mirundi mingi era nensobolo chikola ye mukuru tactic je nkoze samu byange wemba nakola ekintu omwaka ogujja notandiko kyogerako guno omwaka katrika akosolo kakozesa gwe naine ekintu kyoyagala okukola joko mukyogerako n'amagezi gakweyongera engeri yokikola mwogendo kikola buli omunaga musajja bulijja ayogera oyogera kyogera oli atuuke n'okugamba nti alabika alemeddwa naye nga gwomanyi kyokola omutima gwo ogufokasinga kuba kati emyaka gye tulimu gya kuzugana kuyiriba kuyiriba so woteesiba ku kintu oyinza olemererwa so Happy Faces Give a Smile project tugenda kikola mu December tujjako yawaswa NGO gye bayita Kawechipa Kawechipa eyo gye tujja oyitamu okuyamba abantu nenziramba okujukiza neetaaga 18
Mwa mulusamvu neta agebi satu. Sengo solo kumbe bisatu olwa lero ne manya tu weekend ejja. Wegwerako ngatuwezeza emitwalo omwenda. Emitwalo omwenda. Nitulaba ekintu nafe tukijoga munga kawadi kaze. Bana ineba za muli muntu yenna subscribing ze. Neba za buli muntu alaba. Buli muntu akomentingo bateka kola iki. Nkwebaza era ne nkusaba ongambireko ne kubalala bakolewe batyo. Solo kufune ngule eno. Da final channel, ejifune zanero avimbe muko. Inamu abampa gira. Mulaba aseno weyaguze pate tuwaji wagide na eba atukubye mulamba. Netu jakuwa burunji. This is the final channel, be in the know, I'm out.